ali ku Diaspora TV mukama yebazibwe kansibye nti oli bulungi amanya joina ku kiwanuka yo host wano ku Diaspora Talk Show twagala kwebaza mwebale nnyo okubanga mutuwagira mu ngeri z'enjawulo. If you haven't subscribed, please subscribe now. Oleme kufiirwa bu video bonna bwe tuteekayo ate bugenda okugasa gwali mu diaspora ate naawe ali e Uganda. Olunaku leero mukwano gwange nina mwamiga Israel. Omwami oyo abasinga omumanya abali mu Boston wano mu Massachusetts. Mwami mukakamu, mwami mmanyeko atya Katonda, ayagala Mukama ate aweereza Katonda. Y'omu eyatandika Anglican Churches wano mu Massachusetts. Ekkanisa gyagenda okutubuulirako ekirowoozo ekyo yakijjawa, yatandika atya okulowooza nti Abaluganda ddala basaanidde okusinza mu lulimi lwaffe olw'ewaka ate ne ku nnono ezitwala Anglican Churches. Nga sinamuleeta njagala kujjukiza omwami akola ku bya mortgage ali omu yekka, mwami Sam Kiwanuka. Mukuyeko ku ssimu ye eri 617-901-8033 ajja kuba nga akuyamba mu process yonna paka bonaatuuka mu nnyumba yo ate alyoka akute. Nammwe mikwano gyange abagala okucakalako oba okuwumulako nga stress ekkubye ng'oyagala okgenda otuleka ofune ka soda n'ebyokunywa ebirala, osobola ogenda ku Rhino Lounge and Pub, address eri 11 Cooper Street wali mu Waltham. Balina emmere okuva ku Lwokubiri paka ku Sande. Ate mbu waliyo n'olunaku nga lwo lwakucakala, bannaffe abacakala. Ate waggulu balina ekifo nga osobola okukolerawo birthday, baby shower, bridal shower, graduation. Kubira ku mwami Sserumage essimu ajja kuba nga akubulira ebisingawo. Ennamba y'essimu eri 781-640-7073. Mukwano gwange kanjate mwamiga ate atubulira ebyafaayo by'ekkanisa eya Anglican Churches. Mwamiga nsanze okulaba ssebo nange kusinkana nnyabo. Mukama ffe ebazibwe. Mukama yebazibwe nnyabo. Muli mutya eyo ssebo? Tubadde bulungi. Muli mutya nnyabo? Tuli bulungi ssebo. Kakati mwamiga nze nkumanyiiko, naye waliwo omulabi waffe owa Diaspora TV akakuba nga takumanyi. Sooka otubuulire mwamiga yaani? Mwamiga amanya mubujjuvu Israel Yiga Wamala, nga nzaalibwa Gomba, najja nkulidde mu kibuga Kampala mu Kibuye, ate nenvaawo bwe nkuze nengenda e Kawaala Kasubi. Emyaka gyange gye mpangalidde ate gye nvudde okujja mu America mu mwaka ogwa 1999 October. Oluddewo nawulidde nti ogenda obwa retirinze oddayo waka. Emyaka gituuse nzireyo ekampumuleko dduka sikyamusobola wano. N'empewo nesinowa wano amaanyi sikyagalina agamusenda. Kale Mukama tumwebaza. Kakati mwamiga gw'omu ku baata kaŋŋambe gwe watandika ekkanisa wano eya Anglican. Ekirowoozo ekyo kyavaawa? Ekirowoozo kyava kwegamba era omuntu bw'obeera nga kuba nakula bakadde bange bankuliza mu ddiini nentambulira mu kanisa okuva mu beera mu myaka egy'obuvubuka. Mbadde mu makanisa mangi, natandikira Kibuye awo ku lusozi gye nasabiranga. Tuvaawo netujja ate Katwe Matters Church, ffe twagitandikira mu community center awo. Bishop Kawumanga yatuyambye okugitandika netuvaawo ate nengenda nensenguka nenzireka Kawaala Kasubi. Embadde emyaka gyonna okutuusa ate lwenavaayo okujja wano. Kaakati ekkanisa ngitambuliddemu eri mu musaayi, naye bwe natuuka wano kwegamba era nga nenoonya ekyokusabira wano nga sirabawo bulungi. Abazungu nga tebijja kuntambulira bulungi, naye nno bwe nanoonyanoonya nasanga bano bannange nebaŋŋamba nti waliwo ekkanisa ez'abannaffe Bannayuganda, the Pentecostal Churches. Gye nazuula gye nagendamu yali ya Pastor Kawaala, nali ebbanga mugenzi
namala ebbanga naye era nga bw'omanyi bwe twasinkananga ku weekends ne bannaffe nga twanyumyanga ku kigambo ky'ekkanisa ne tugamba ensinza eyawukanira ddala nnyo n'eyaffe ey'Anglican. Kale twanyumyanga abantu ne bagala tukoze tuti abamu nga n'okugenda mu kkanisa ezo omubuuza osabira wangaga nti nze sirina gye nsabira abeera waka nogaa kiki nti ekkanisa sizaagala. Kale nno nange olw'okuba nalabanga enjawulo yali nnene ekirowoozo kyajja tugala tukoze tutya ne tutandika okusala amagezi okulaba engeri gye tuyinza okutandikamu okusaba. Naye nno lwali lumu munnaffe omu n'akyaza nga tukyogeddeko emyaka okuva nga mu 2003 birowoozo ebyo nga tubyogerako, naye mu 2004 munnaffe Edith Ndagire jjajjaawe najja okumulabako n'atuyita ku kyeggulo wetwali era netunyumya musajja kuba naye yali musajja munnaddiini nga n'okubuulira enjiri abuulira enjiri mukulu omugenzi mulondo. Era naye bwe twakyogeramu n'atuwa amaanyi naga nti mutandike mugende mu maaso mutandike omulimu ekkanisa yaffe naye kyalibadde kirungi okuba nammwe nga mukola ki musobola okuba musaba mu ngeri yammwe. Kale ne tukirugenda nga tukirowoozaako ne tutuuka okulowooza kufuna okutandika ekkanisa omwawule tumugyeewa. Tutandika okutunulatunula naye nga abaawule tetubalaba. Nalina munnange bwe twakolanga emirimu nga y'omu ku baagaana okugenda mu kkanisa ziri zenjogeddeko Peter Mukasa. Bwe twabeeranga ku mirimu eyo era ne tunyumya ne tugala tukoze tutya mugamba lwaki tosaba nti nanga nsisobola nze sisobola kujjayo. Okutuusa yagamba mwamiiga tandika ekkanisa osobola okubuulira nze naasomanga ebitonde. Kale n'agenda nga mpuusinga kutuusa lumu lwe twasalawo ne mugamba nti omanyi nti tugende tunoonye ekkanisa tulabe oba tuyinza okufuna ku kkanisa batuwa ku bifo tulabe we tunaasinzizanga. Ne tutandika twasookera mu Waltham muno ne tugendako Framingham eyo. Naye lumu tuba tunoonya tuba tuli ku Mudaawo waliwo akasubudde ako bakayita Alda bakayita obaani waliwo akakanisa ate akalala akakalekera awo twali tukatuuseeko awo naye nga kuliko bendera eza bino bye tuteetaaga. Nenzijjukira kwegamba mpozi kye nerabidde emabegako eyo waaliwo omukolo era Edith oyo Ndagire yali gwali mukolo gwe n'atuyita. Kakati mu mukolo ogwo mu ngeri ng'obuuza ku bantu kuba twali kwegamba ate kino ekyokugamba nti tunoonya omwawule kyali tekinnabaawo kuba ekyo kyali mabega nga mu bbiri n'eyo. Kakati mu kubuuzabuuza ku bantu ne waaliwo omwami ne tubuuzaganya ne mugamba gwani nti nze Reverend Gundi yali tasibye ekkoole yali mu ttaayi nanga nze Reverend Gundi konze nsanyusa okukulaba. Ne twawukana mukolo nga guwedde wayitawo kati omwaka ate mu 2004 lwe tutandika okunoonya ekkanisa ne mwami Mukasa. Naye tuba tunoonya awo nenzijjukira ne ngamba twogera ne ku byabaawule ne nga waliwo omwami gwe twasanga ku mukolo omwaka nga gumu emabega nangamba ti Reverend nye kambuuze ku ono eyatuyita Reverend ono abeerawa. Nenkubira Edith Ndagire ne mugamba munnange twali ku mukolo gwo waliwo omwami yaneyanjulira nti ye Reverend Kasirye omanyi gy'abeera. Nangamba nti mmanyi nti alebera nti nkuwa essimu ye konse mpa essimu ye n'agimpa. Era nga tuli ku luguudo awo ne Peter Mukasa ne mukubira nemugamba ssebo
nakusangako ku mukolo ogw'omuntu gundi era yampadde essimu naye ssebo tubadde tulina ennyonta ey'okusaba mu lulimi lwaffe mu ngeri yaffe ya Anglican Church naye ssebo oyinza okutuyamba nno mu kiseera ekyo ye ng'ali mu kanisa ya Methodist Church nga mwaweereza kakati nga ndi bize gina amakanisa 3 genze tukanya ate bwe nvaamu mbuuza ku bakulisitaayo ng'ekiseera sijja kiraba kunzi olinayo ku mwawula omulala musiramu ngule gwe mmanyi kaakati naye mubadde mwagala budde ki okusaba konze budde bwonna bw'otuwa ffe tuli mu bwetaavu essaawa yonna gy'otuwa ffe tujja kukkiriza nagamba kale musobola essaawa 10 konze ssebo tujja kusobola naye ekizibu kye tukyalina ye kanisa ekyatubuze tutambudde ebifo bingi naye tetunnafuna n'agamba nti kale kakati mumpeemu nange akaseera noonyeeko bwe naaba nzudde nja kukubira nkubuulire nemugamba ssebo tuyambe kuba twagala kusaba kutandika kuba Christmas olwo yali esembedde eya 26 kakati netumugamba twali agadde okusaba ne Christmas eno wali wabulayo olwo sabbiiti nga oba mwezi gumu nagaa kale nja kukubira essimu bwe tutyo oluvannyuma lw'ennaku nga ziyiseewo nankubira essimu bwe twali awo wennyini ekkanisa yali ku Mudde Street yali yaba Methodist Church kwegamba yali nga ate ekkanisa zakolamu kale nakontaktinga pasita waawo ndowooza ate n'obudde bwe yamugaa nti ssaawa 10 nga tekiyingira mu budde bwabwe ndowooza n'amukkirizisa mangu nagaa kale mujje musinze nankubira essimu nagamba nalabye ekkanisa eri awo ku Mudde Street nayogedde ne pasita nakkiriza okutuwa ekifo naye tujja kutegeeragana tulabe sente meka zetu tujja kugendayo tumulabe tulabe sente meka zetu naabanga tuwaayoko konze kale ssebo nga mwebaza tufuna lunaku nga tugendayo ngaomukyala tumulaba pasita yali mukyala nga tutegeeragana nga tumugala tubadde twagala okutandika ne Christmas agamba nti you are free, you can come. Bwe tutyo nno bwe twatandika Reverend Kasirye nga tumutegeeza nti twagala kutandika nga 25 ssebo ekyomukisa ku Christmas bano ate bwaba Methodist tebasaba kakati netufuna chance tikuolwo lwe tutandikira ddala twatandika ssaawa 4 ez'okumakira ne mugala Reverend Kasirye ssebo twagala kutandika ssaawa 4 ko ye kale tewali mutawaana naye ebiseera ebirala tujja kutandika nga ssaawa 10 ate ndyoke nga maze okukola makanisa gange koffe kale ssebo lwali lwanjawulo Mukama yatukola bulungi kuba ku luguudo awo twalowooleza nenzijjukira nenkuba essimu byonna netubikolera awo kakati nga tumaze okukkanya olunaku lwe tutandika nentandika okukubira bannange amasimu bemmanyi nti bakulisitaayo nenkuba amasimu nengenda nga mbuuza gwe omanyi yaani nga bagenda bampa amasimu nembakubira paka olunaku lwe lwatuuka olwa Christmas netukuŋŋaana essanyu lyali ppitirivu ate agenda okujja Reverend Kasirye agenda okujja tumaze okuteekateeka ekifo bulungi yajja ne Reverend owokubiri twongera okukuba enduulu tuga Mukama nga wakisa era mubuuza watuuka mugamba Reverend Christine nakyeyo ne busuulwa mubuuza ate ono Reverend omugyewa nti nze mmanyi koffe ngaotukoze bulungi abadde basuubira omusumba omu tulina 2 naye bakulisitaayo nga bakuŋŋaana twali nga 3 mu 5 ku olwo abaatandika twakola omulimu twakuba amasimu mwali bangi mwekunga ne mujja servicing etandika bwetyo mu lulimi lwaffe Oluganda mani twagala kwebaza singa Mukama teyakuwa nnyonta eyo osanga naffe aba Anglican abaliwo kati
osanga tetwandibaddewo tomanya so twagala kwebaza olw'ekirowoozo ekyo olw'ennyonta njagala giyita nyonta Mukama gye yateeka ku mutima gw'okuyaayaana nogamba no tulina okusinza nga Anglicans. Ekkanisa etandise byatambula bitya? Ekkanisa yatambula bulungi mpozi nga sinaba kutuuka ku kutandika neerabiddemu katono naalibadde nkuzzeeko emabega katono tutwale mwamiiga tutwale nga sinaba nakutuuka kuzuula Reverend Kasirye okusookera ddala nga ekinyegenyege ekyo tukutte twagala okutandikira ddala nasooka nenoonya bwe twanoonya wano abaawule nga tetubalaba neŋŋamba kankube Uganda naye omukwano gwange twasoma ffenna Kanoni George William Mugula olwo yali Ssaabadiikoni ndowooza Gayaaza oba Mmengo nemukubira essimu nemugamba ssebo tuli eno tunoonya mwawule twagala okutandika ekkanisa naye olina omwawule g'omanyiiko eno n'agamba nti sirina nti naye kyenja okukola kanjogereko ne Bishop mukukwase Bishop Ssekadde yali olwo Namirembe mukukwase tulabe oba ayinza okufunira omwawule nampa oluvannyuma lw'ennaku 2 nemukubira nampa enamba ya Bishop nenkubira Bishop Ssekadde nemugamba sebo tulina bwetaavu eno twagala okutandika ekkanisa naye tetulina mwawule olinayo ku baawule abali eno nagamba tetulinaayo bulungi baawule eyo naye omwawule gwe mmanyi nti ali New York mu Episcopal Church ali Reverend Serwadda akati nekubira nanga nti mugezeeko ayinza oba okuba ye nga amanyiyo abaawule abali side eyo wammwe akati nekubira Reverend Serwadda naye bwe namubuuza omanyiye baawule abali eno ewaffe Boston nanga nti siinayo baawule bemanyiyo natugaa tukoze tutya akati naawe oluvannyuma lw'ebyo nagamba nti ngira ntunulatunula naye nti siina kati baawule bemanyi akati naawe kweku nabadde mbibuusa ebyo bye nayagadde okwotegeezaako nti nasooka Uganda okunoonya Uganda naye nga tebalina abaate ndowooza abaali akati nga Reverend Chris yali wano yali tava mu bulabirizi bw'e-Namirembe yali yavudde mu bw'Emityana kale baali ab'e-Namirembe nga tebamanyi nti ali wano kale nno bwe tutyo bwe twatandika bwe kuzuula Reverend Kasirye ne tutandika webale kufuba ofuba musajja wattu kakati mbadde nkubuuza nti ekkanisa yatambula etya emyaka egyaddirira awo? Ekkanisa abantu baajagala nnyo abantu bajjumbira era abaali bangi abaali mu makanisa gali amalala g'aba Pentecost bandi baavaayo ne bajja ne tutambulira bulungi ddala kubanga twatuukira okugamba nti oba kanisa eyawukanamu twali tukunuukiriza mu 253 kati ebiseera ebyo nga mulina abasumba bamwe babiri twali tulina abasumba olwo nga tuzuddeyo ate n'omulala waliwo Reverend Mary Tusuubira naye yali muno mu Boston kwega naye twali tumufunye ng'atwegaseeko so nga muli abantu bangi ekkanisa emu. Kakati mwamiiga tukimanyi bulungi nze ndi mubuulizi mu kanisa ya St. Paul's wali ku Model Street we mwatandikira webale nnyo kubanga ekifo kirungi mwebale kutuwa mukisa ogwo okuba nti ekizimbe mwakifuna tukimanyi bulungi nti ekkanisa ziri 5 tutogerera kati muguno omwaka 2021 mwamiiga kyekyatuuka ekkanisa okuba nti zayawukanamu? Ensonga nnyingi naye ng'ensonga walimu oba oli